Polisi ya Lugala Mugombola ya Lubaganga eri wamu n'akakiiko k'Elosi balika essomero liggaddwa eriyitibwa Kampala United Primary School nga lino lisangiddwa n'ekizimbe kimu ng'ate tekyaggwa nga kirabika ng'agaali amaka g'omuntu era nga kye kikozesebwa ng'ekibiina ng'abayizi abawala n'abalenzi kw'ossa n'omukulu w'essomero ate nga ye musomesa yekka mu ssomero lino bonna mwe basula. Mukama wange kibangambye era nakifunye era ne lwomu nakifunye era n'omu kubasula. Tugaana mulimu gwo baana beera nabo basome naye ubasula mulimu n'enkoko. Basula zisula muri omwana mutasona kukwata olujibwa ati n'omukono gumu n'alumenya bwati najasala ko omwana omutwe ovunaanibwa madolo nina tunule nawe essomero bwe liri tebakugaana ati no tosomesa somesa naye essomero embeera gye ririmu tosobola kukolera wano naawe naffe tuli bazadde apana twagala obasomese naawe onoonya sente naawe oli muzadde naye tosobola kuteeka abaana mu kizimu kifaanana bwe kityo era bombajjemu onaye bisomesawo era bw'ofuna essomero eriri ku mbobe ofuna ekifo ekiri ku mutindo no problem era osobola okubeera n'abaana bo bulungi. Abayizi basangiddwa nga bafulumizza ebintu byabwe wabweru ng'ate abalala basitudde obutanda bwe basulako nga babufulumizza essomero nga bagamba nti babadde balina bwe babutwala bwe bafunye ekizimbe ekirala basobole okwawula abawala ku balenzi. Ekyatuleetera okuba nga tuli wali essomero lyaffe baalyokya okumala emirundi etaano vaki tuli wali kaakati eri masaafe naafuna waapangisa emanga nateete musoke zone yapangisa ekizimbe kyaffe ne bakimenya. Nasalawo okugula wali era witwaladde tusetolinga tuli mu kusetolinga okulabika nti tubaawo ate twavuddeyo ne tugamba kati by 1 week tugenda kuba tukolaki tubaawula abalenzi ku bawala era kati yessaawa baabaawula dda bali kwawula abalenzi ku bawala. Batuyigganya okusooka batuyigganya ogwokubiri ni wetwagala ne batukyankalanya. Mu birala ebitasangiddwa ku ssomero lino ly'effumbiro ne kaabuyonjo era ne batulaga kaabuyonjo ezeesudde akabanga okuva ku ssomero lino nga nazo ziri mu mbeera mbi era ng'abaana gye babadde bagenda. Toyibwe ziri bayiwa muvu kugoba enswera temuli bipapula bateekako tekuli mabaati toyikyeno. Abamu ku batuuze be tuwogeddeko nabo bagamba nti abaana bano si ba mu kitundu nti era basula mu mbeera mbi ddala. Yennyini essomero lino alaajanye n'asaba abakulu bamuweemu obudde kubanga essomero lye lizze lyokebwa emirundi egisoba mu etaano era ng'abadde ayiya kulaba ng'alizzaawo. I'm going to go to the hospital.